Tuli wano ku lifestyle mujebale Rose Constructions kuziro musavu munana munana chinana munya musavu mu chenda mutano. Entalo zichagenda maso nokukoya mu bannaffe abo nadala abali ba promoter ne bavamba promoter ne bafuka bannabya bufuzi nebirala. Entale ziri wakati womukuru ono bamuyita ani banabayimbi kati full figure yomu kwalo full figure ono yakute Abitex namvuma ebigambo namwemula, but there's something ekichinde unyisa currently boba gwe presidential advisor ekitibwa akyagala nnyo nga bwakyagala lwaki mutuwe mulanga naye nodda ku Facebook live novuma abantu amagundi noba we mulama nankani noba teka kamaji banange. I don't know, is that the only way you can solve your problems? Juzi na mulaba tunka ne isima nebewe mula buli kigambo kyomanyi olwa isima ne lugwa nakwata Abitex nebewe mula buli kigambo ende kivumya Abitex charity yavumya Abitex kuvayo kuogerera baba jona kuogerera ku nsonga za pipi checha mvumya. Like, what's the problem there? Namvuma namulangira kino namulangira kyatso nokubanga amulangira namulalika namugamba yesonywe bawe bajjo amwesonyire ddala. Jukira Abitex ne bajjo babadde bamukwano nnyo ne bwankubadde after sometime bagenzi bawo kanampolampola tochala banyo bajjo na Abitex. Bajjo yayingire na Rema Abitex yasigala akuba nkyuka kyuka mpolampola. Guli afulufika nga alangira Abitex amulangira okusabiriza bajjo amulangira okutava wa Museveni amulangira ebigambo kyalo ku kyalo tena kyamulekera mvuma kina mvuma kiri yamuvumi namulangira ebigambo nge 13 ningamba kakati what's the problem utawotaboze so banafa abo abawagira NRM entalo zebalina nyingi zikyabalemye okukabinga down zibalemye okukakanya ebintu bikyali bizibu nnyo. These guys are always abusing themselves zebade ku negredi yongamu kulira full figure ali mu kuvuma bebe kula muteka wali bwavumu ono bwavumula. I'm like, what's the problem with these guys? Lwaki tebeewummuzaako? Anyway, katubasabire muneetereza mpolampola aye tulabe ebiddako naye nga muswaza nnyo ebitiibwa byaffe bye tubakwasa bwe baba kwasa offices ezo twazibakwasa kutuyamba. Not abusing people like that. Mpuliddeko ne ku King Michael man oba kiki ekiri mu NRM awo sente efuse sente zetusasula ezingo ez'omusolo muzifuukidde ekizibu ate kwe muvumaganira mulemeddwa okuderivalinga services z'eggwanga. You're just abusing each other. Muli mu kuvumaganira navuma ono navuma oli oli avuma oli n'osoberwa kale ffe katubasabire luli bwolwo ebintu biriterera okusinga bibiri nze bwasemanira.